Omuleetera akatebe ke ajja atuule wano. Abakulu mutya ba musabo. Maama, nkwaniriza okujja okundaba mu mbeera yo. Mukama yeebazibwe abooluganda. Nzize wano mikwano gyange okubalabako era amaaso gange gabalaba. Nzize okubabuuzaako mbalamusiza. Njagala kwebaza kubanga bannange munjagadde. Mwebale nnyo mwebale. Singa fuuti zibadde zinneeyimirira nandiwalampyeko naye sirina bwempalampa. Ab'ebujuuko tulina ensonga. Nzize wano okubasaba akalulu ate n'okubasaba mukanoonya. Abatupimapimamu mu mu palamenti eyo bagambye nti omubaka wammwe Sseggona Lubega n'ababaka abalala nga bana mu Buganda be babakiikiridde mu kuteesa obulungi mu palamenti. Bagambye nti Buganda yavuddemu ababaka 5 ku 10 erisooka mu babaka 5. Bagamba Sseggona, Ssemuju, Mpuuga, Kivumbi ne Ssenyi. Abanaku abo twakamala ebisanja 3 mu palamenti. Kati waliyo ababagamba nti ebisanja 3 bingi nnyo Sseggona aveeyo. Aboogera ebyo tebalina rekodi ya bukulembeze, tebamanyi na kumanya omuntu owaayo omuwendo ki okukulembera banno mu bwesigwa emyaka ne giggwako 15 nga tolina kugoba nti wamubbye akajiiko k'ettaka. Abamu ku bo emyaka mitono nnyo gye baaweebwako okukulembera naye ne bavaamu nga balina ebiwundu. Namwandu akaaba babba ekibanja kye, mulekwa alaajana wamunyaga ebibye. Sseggona omulimu gwange omukulu gwe mbadde nsinga okukola mu constituency kwe kuwoza emisango gy'abo abanaku abajoogebwa ku bibanja byabwe n'abasibibwa obwereere nga sisabye wadde ekikumi. Ebujuuka eno Kyebando constituency yonna n'abasukka. Omwana agambye nga naye baali bansibyeko nga sirina musango ekituufu. Kati abangobawo baagala engabo yammwe ebadde erwanirira ebibanja byammwe eveewo babituukeko nga teri ayamba. Kaakati ayagala okutegeera obukulu bw'obuweereza bwange mu kkooti nga nnyamba abateesobola alabe vidiyo ya Walukagga gye yafulumizza eggulo. Mukulu wange oyo yagambye nti omwezi ogumu gwamaze nga bapuliida bamuwolereza atunze ebibye ne biggwawo nti era ayisa akabbo mu muyambe. Namuwolereza emyaka 17 teyayisa kabbo, teyatunda kikye. Bempolereza ku bibanja byammwe mutegedde omuwendo ogw'empaayo nti nze mbadde mbawonya okumala emyaka 23 nga mbawonya okutunda ebyammwe, nga mbawonya okuswala nga muyisa akabbo. Abooluganda, bwe nafuuka ssentebe wa paaka mu kisanja kino ekyokusatu, e Buloba tuleeseeyo eddwaliro. Ewakiso tuleeseeyo eddwaliro erigenda okuzimbibwa eryenkanankana ne Kiruddu. Ewakiso waliyo ambulance gye nawamba obuwambi nga ssentebe wa paaka. Eddwaliro ly'e Buloba we lisimbiddwa. Ettaka lyaweebwayo kitaawe wa Profesa Nsibambi nga sinnazaalibwa, naye natuuka ng'ekyapa tekirabika ne ŋŋenda nkibanja, naŋŋamba bakiwa community, talina gwakikwasa. Ne ŋŋenda mpandiisa trust ku ssente zange n'obwongo bwange obw'obwalooya nga sisabye 1,000. Bwe twanoonyeza we tuzimba eddwaliro ne batuwa ettaka kw'eryo lyennyini ery'ekitawuluzi ne tussaako eddwaliro. Abooluganda, mbagasa oba nedda? NEMA bwe yali egenda okukoona ng'emaze okukoona Bulubigi, ekoonye Kazo ne Nabweru, n'etunula e Busiro, ne ŋŋamba temujja kukoona bantu abo, naye n'eddoboozi kubanga nali ssentebe, nze ssentebe wa COSASE etwala NEMA, ne bampuliriza. Nakola oba saakola? Abantu abamu balowooza nti nandibadde ŋŋenda ne neevulungula mu maaso ga tractor ne bankwata poliisi n'entwala n'ensiba. Olweggulo ne banziza eka ng'ennyumba z'abakazi n'abasajja abeewola looni zimaze okukoonebwa. Siri kataala. Era abalala omala omutaasiza ennyumba ya bukadde 50 n'otamuggyaako 1,000 n'akunyiigira obutamuwa ccupa ya soda ey'olukumi. Abo be bantu. Nsanze n'abavubuka bangi bato bange n'abaana ndowooza betuuse okuzaala ne bampisaamu eggaali olw'ekyo kye bayita ekibiina kyabwe ekya Nugu. Kambabuulireko ebyamazima, tekyaliwo ekyo ekibiina kyatandikira mu luggya lwange e Nakasozi, nga buli we tugenda poliisi etugobawo, nga n'abalala bagaanye okutuwa amaka gaabwe. Ne ŋŋamba nze kammire ekikere, mujje tutandikire ewange. Poliisi n'etwetooloola naye ne tukikola. Kyagulanyi bamutwala eggulu ne mmuggulira ekkomera ly'amagye n'afuluma, bamutwala e Nalufeenya mu poliisi ya Kayihura ne mmuggyayo. Kibalama n'anona ekibiina n'empoza ne beetaaga okukola constitution n'engikola, ne bagamba nti kaakati kkooti y'amagye etufuukidde ekizibu, n'empoza n'engijjawo. Kati omukadde yagizizzaawo. Munneetaaga oba temunneetaaga? Oyinza okuba tonjagala nga setaani. Mbuulira muganda ga, mbuulira abawansi nga n'abawaggulu, ngamba bali abampisaamu eggaali, oyinza okuba nga tonjagala.